Nkula msizako mnange mbugo mlaibu wabu kende TV. Webale nyo chokula chirungi nyo kubanga. Ebyo kuyiga byo bifuna bingi. Kumulundi gulitu wako manga tufumbi tutabude cake. Gatujisimu oven gwe yaliwo. Kati gwatali wo sawe no tugenda mo icinga wasuba nye chagwa ne consultant munne yalu agenda chikunyumiza keke ya fetwa jile kama oven tusubira ntika tweta go jija yetu ji icing esubulo kutoka ku mutindo gwo kulibwa ngenyumye iyo mukole yembage yachi twali kabusu rubaga era wetuli ewo mchala Juliet era ngali makage mkwano kino kiri ku buli muntu yenna ngogenda oli wonna Obo ina business yo, osobola kufumbachi. Chona choso tuigiliza. Ogenda msumi ya wandikilo baka, na wandika. Kufumba, nureka wakabanga, naweza kumunana satu satu munana. Femu nange tuba butola, tuba tunyumia ngana, tuba wamu. Femwe, mwefe. Kakati sawe, nunjaga lang kutualile juli. Akulage, ngawe ya kubu ulira, buya kusomesa cake. Kati atakulage, icing, ono gwetu omelwa enyo, nuri ya hunga. Kakeka katali icing toka agala. Kanjaga lulabi icing sugar. Abida katia. Tufa kubukede TV. Ulitu wako manga keki ya fe tujita demo oven. Tumaze ojibi kako fo tujita demo oven. Tugama anti uluva nyumara dachikabili. Ngemazoksi tuka tujibi kako foil. Nesobolo kujia obulungi. Nganoka lilo tukakendezeza. Kati tugena kujia yo keki ya fe. Ne keke eno bobango mazo jiteka mu oven ojibalire ekitune nnyo esawe mu kitundu oba bbiri ngeyide ate kisinzira kunene bwa keke webere nene nnyo emala mu esawe 3 naye webera nga ntono nga jetwakoze sawa bbiri ziba zijimala egobero jikebera keberako obo jikebera keberako nga no muliro ogukebera kebera ne gutadumuka nnyo kusiriza keke ya fe kakati keke ya fe eide tugena jijjamu tujitwale ku icing Era tuchali ku mulamu wa fogo kufumba keke. Kati keke ya fetumazo jijamu eide. Netujiteka kuka board. Kwe tugendo ji icing la. Kati tugenda kukula icing. Na ye icing ono kwe tugendo kukula wa mita. Royal icing over icing wa maji. Botuwa tukula royal icing. Tukosa amaji. Netukosa icing sugar. Netukosa enim. Ne ka vanilla clear. Ka vanilla clear kano. Ka leta akawo akalunji mu icing wa fenavira nga tawunya maji kubanga wotaka teka mu abantu bali ya cake ngeunya amaji amalisi nebo teka mu ka vanilla clear kano kaleta akawo akalunji mu icing wa fe kati kano ka egg yellow food color keke ya fejetu gendo kola elimu yellow omuntu omulala yezo kusala ona kosa kala yonenda la java yagadde na ife tugenda kozesa egg yellow tugenda kozesa yellow chetek samu ka food color egiro kati netuteka mu nenimu bwoma zo kuba icing byo nanga bomugendo piraba okamuliramu amazige nimu ago gayamba icing ono kwata na biranga takaluba atenga bomusiga ku cake kala bulungi ne biranga teyika nga icing teyika kakati tugenda kutandika na kuba amaji tugakuba tutya Boba kuba eji eryo kola royal icing toli kuba byonna ate toteekamu n'enjuba oteekamu maziga jiryoka kati tugenda kutabula opaketi bwa icing bubiri so bwe tuba tutabula opaketi bwa icing bubiri tukozesa amaji ana kati amaji gaffe gaweddeyo tugenda kutekamu icing waffe bonna tobuteekamu omulundi gumu oteekamu kamu n'osooka n'otabula
etuse ningenda kongeramu. Neera n'entabula. Oba otabula icing ono ogenda okulaba nga agenda aguma oba nga agenda akaluba. Bw'agenda nga akaluba oyongera n'okuba. Kati bw'otabula icing ono omukuba n'olaba nti takyakaaba mazzi. Bw'aba akyakaaba mazzi abatayidde ng'aliko engeri nga ey'oluzizi kungulu abatayidde era oyongera n'okuba. Kati bw'omala okutabula icing wort n'abeera ng'ayidde oleeta enniimu n'okamuliramu nga we nabagambye nti tukamuliramu amazzi g'enniimu. Ono ensonga lwaki mutaddemu enniimu royal icing w'amagi naye waliyo icing wa bika bingi. Bwe mba sikozesezza royal icing nkozesa fondant. Fondant oyo naye tumunyiga munyiga ndala ye tetumuteeka mu magi. Kati ate fondant oyo mu biseera ebisinga tumukozesa ku keeki za mbaga lwa nsonga ziba zirina okubeera mu designs ez'enjawulo. Olumu abagole babagambye nti nze njagalako obumuli, nze njagalako biki. Kati okusobola okukola okuzinga obumuli obwo bulozezi bulungi oba olina okuba nga wagoyeza icing wo n'olyoka ozinga carose bulungi. Naye engeri gye tuli nti tetukola keeki ya mbaga essaawa eno tukozese royal icing y'ensonga lwaki ntaddemu amagi. Kati mmaze otteekamu ennimu zange bulungi ntabule. Otabula icing eno okiraba nti akaluba. Bw'aba akaluba tasobola musigisa bulungi kuki ku keeki. Oyongera n'oteekamu ku nniimu omugonzagonzaamu n'abeera nga ayiikayiika. Naye yadde abeera ayiikayiika nga bwe nabagambye nti bwe tuteekamu enniimu tugenda omuteeka ku keeki nga tu icinga ajigumya olw'okuba nti mulimu enniimu keeki eno icing oyo tayiikayiika. Tumaze okutabula icing waffe tugenda ku icinga keeki yaffe. Bw'oba okola icing okozesa akambe akakola icing bakayita ka palette knife. Bw'oba okozesa akambe akawaata tojja kukola bulungi kintu kyo kijjayo bw'onooba osiiga either kajja kusala boodi ate tekajja kugenda bulungi ku keeki yaffe. Siga keeki yaffe
Ekiteke sakana akantu keke sobole okwetolola obulungi. Kati bosoka nosiga keke eno engeje kiri nti keke eri egonda ebe vako obuntu obulinga kikofu naye oyongerako layer eyokubiri nosobola okubika kikofu oli ali mu icing nofuna icing ekakungulu naye otekako katono lwa nsonga kubanga abantu abasinga babaagala cake tebaagala icing kungulu. So otekako katono naye nga ekiri munda ebeera keeke. Salako katono. Kati ogezaako okulevolinga keeke eno n'ebeera ku level emu. Kabaka kutenyo okaisa ako kumubanzi nakabera kasobola kugenda kubanga kagenda bulungi ku cake naye tukalebira ko mazzi mangi kuteeka mazzi ku cake yaffe. Kino kyonna kyenkola sigamba nti nzijjako icing naye njagala keeke eno etereere bulungi nga teyina nsonda.